Nambi kwa mwana uo, ngalaba fili mwenu. Banange, mugukulike. Kabwagu. Olewa na waise muguli wa mwaka, neguno na gono jazz. Naliwa kusiga la muguli. Naliwa kusiga la muguli. Kusinzira kubikolobero byakola. Bikolobero. Kabwagu. Banange muguli kwa mwaka. Nenda teba gama mukulike. Mendi aliwa batuna kano. Wala kumatunahi wa baraka. Mungu ya bari waise mwazimu. Alhamdulillah. Mirembe maria. Ajude mera. Mkusosola. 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 Chilala mnyanzi, njagala buli omwa mbuliro mulimu gwako, lamwinza okubanga mujja wano, namutula namutandika kunyumya bunyumya ebigozi byangu. Omwaka guno, enkomerero yagwo, efujja teryabadde lingi. Teryabadde lingi. Alesha sinjibasimba. Mbaga tunda. Ngema ngema entunda. Abantu. Bambi bajjumbira okusaba ennaku zino. Basiba mu masinzi zonga, basula mu masinzi zonga basawaki. Nga basaba. Abasiramu ne basula mu mizikiti. Nga batengereza. Chinda tira netu kukoza na inga amba ni dada abakole vikolo vya bavawa. Ndoza vama leo kusaka. Abantu wa muza nina walo wa inga nasura ntambula. Chile cho nanga ngena netekeleza abantu. Abamba agela sazi ba mama kaskiti. Bani? Banantongo. Banantongo. Bagela sawa tano tano anamu. Niba ingira chachi. Zikono mukaga ngabali muchacha unaduka na agenda ambibye nano nyaka renziki. Osegeda. Nenga kale dona de bikuza twaka lokubebaza bananga abalokole mweba le nyugu no mulundo za abalokole bachiwambie nena abaka tu chibakoze rubaga chajude na mirembe chajude abantu nange mpaka tu obutunda buweile iyo oja kano nyarwa mpaka nanga kalewa nywa chenja gala gema joka ida iyo campaign nene nda ido kutero mtu ogongo atangule ge chindazi kabwagu ndagala kukubulira mtula basama tubona abasabira kubane banafe basabye nabo baliwa abasamize Dina, ongambe yaba the night prayers. Bulijona namu mwina katonda. Nereka kusuna nenyimba. Abaloko la denga waga mba imu kama wange wendo wo. Abaloko la denga waga. Wajimu kwa pava samize. Nereba kunye sima yoyo kabona sima nyani. Kabona jumba. Ngalime mama. Kulanama. Kulanama. Ngaba imba nyimba. Enyimba ziba imba. Ate ziba nyimu church. Nemu kerezia. Nereba imba nyimba. Aina baba samize basinza katonda. Abasamize era katonda nabo yabakola era kwandi bayina bukatonda bunje ani aba mwa abasamize anaka ndi musamize kamba
ekyaggano kumera amannyo byakika geza guno omwaka ogere ku mannyo gange olabe eddogo erikutambuza abaana bayimba enyimba lubaale lubaale waffe tuyingize omwaka guno lubaale abo bakubye ebiriro lino nga bawanika emmandwa waggulu bali bakwatendeku ne bagiwanika guno nga eva wax zaabwe vision book mugiraba batugambye okuwandiika buli omu by'olina okusabira guno omwaka era bibino byonna twabiwandiise yadde nga ebyo byonna byabaddewo abantu basabye naye ate era abantu basiiwuusa empisa baani basiiwuusa empisa nalabye omukyala yabadde wakiso wakiso saidi eyo okimanyi nti yakuma ku bintu bya bba omuliro ebintu bya bba biti ebintu bya bbaawe omuliro ogamba ono bawe gwe yagamba togenda mukyalotogenda mukucakala naawalaekyo kyali kirabika abakyala bakitegeera kubanga olaba kiringa poliisi actually njagala okwebaza poliisi ebintu ebisinga waliwo ebintu poliisi byekola ngaffe abantu bawansi tetubirabye mu ango ndala kiringa bagala tuna obukadde magezi oba ebagamba kimanyi omukadde waono yamanyi enkuba gyeva olugeolubagamba omukadde waono yamanyi enkuba gyeva poliisi eyanegamba nti gundi toutegeka kino nga balabye ekinaavaamu nekutangira obuzibu obugenda okugwa negayo temuyingira kampala ababbi bangi basigguusi obuzibu bwava wano nyumiza omukyala ayagala okugenda okucakalako omwami amugaana amugamba nze akagiri kengenda okukola abaana mutebanago bagenda sigala naye waka sigala bwenaamala okukola tujja kukolaki tujja kgenda mu nnaku ezinaddako nebe lunawasi lunaku lwassekukulu nebe lunawasi lunaku lukulu tujja kgenda omukyala walaza empaka ng'omwami agenda akola omukyala olwamala okuwa abaana ebyokulya ng'asibawo ennyumba ng'agenda mu bbaala ng'agunywa n'amagulu ng'awanika omwami agenda okukomawo akonkonakonkona teri amuggulira kyeyava amenya olujja nti yali amenya lulwe ng'asanga abaana bali mu nnyumba bokka omukyala yali abasibiramu ng'asooka abajjamu ng'afuna w'abateeka kati bw'afuna w'abateeka abaana ajja agumiika mukyala we ku makya omukyala akomawo atamidde addenadde eri ng'amugamba twawukane eryeggulire naliraba naye bweba kasaba mukusajja yagamba omukyala twawukane omukazi n'anyiga olw'obusungu obungi n'atandika okufulumya entebe mifaliso ngoye n'akumako omuliro ekyasinga okunyumira yali atamidde nga ye ndoozi embwa giyitangwa nayimira nalyoka agamba enze oba twawukane nze ngenda mukyalo eryewatoli musiraamu ngoyogerange yayiwamuko nayiwamuko wanabayonalyoka agamba mbu nze wano nkoyewo ngenda omusajja ono yanzibye sente zange zawadde nyingi nyo landiroodi n'alyoka avayo nendoza landiroodi ategere landiroodi n'alyoka ajja nayimirira agamba ogwo gwadde ogukuliko ku mutwe kati ogwo oguliko gwaddi gwabiri mulumu asatu mulumu sitamidde geda kawunye mukamwa yasama somukkabo oti landiroodi nayimirira maneegulira landiroodi n'endowooza ye landiroodi azze kati ayogera ebiriko amakulu nagenda okulaba nga ate ye landiroodi oli yaliweeri n'alyoka agamba nze nange abantu bano banta ani oyo landiroodi naye munywi bapangisa mukinywi ekiralo kyonna kinywi village eyegwerawa olwo landiroodi n'abagoba kunyuma nagala nanga bagende baveeko bantamadde balekanaoyo landiroodi wenzayo emotoka yonna nga nkonekone ndoza banywe nemmotoka enywa emotoka yonna nga nkonekone eriwezi yebongobala anywe enywa oba anywa ginywesa awo biba bikyalibwe bityo ngogo kuwedde tudda ku kivulu kiri mu kampala muno kiriigina kideno kideri kideno kideri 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 ebivulu byalesa omuyimbi abalongo gy'abafumba tegwanse